Check. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbalamusiza mwenna abakatwegattako yenze Farouk. Shene eri powered by Sozo Property Consultant. Bagamba oboyina byawaka byonna byotunda ebyomunju nga bikozeko biri mu mbeera nnungi bakubire kati babikima oli. Baganda bafa ba Viva Translation Bureau bagamba ba translatinga documents editinga zonna nnimi ez'enjawulo French, Swahili, English, twala tugende Lusoga byonna. So bakubireko enamba zaabwe kuziri ku scroll awo tubeere nga tutegeera. Wano wendi ndi ku Common Names ndi ne muganda wange Robert. Tugezaako okutematema ensonga sikweraga oba sikwejjubisa oba sikola ki wabula kusomesa kugezaako kugattako because buli omu Katonda agenda mubanja kikyokoze. Alina platform kola kyokola. Alina kino asobola okukozesa akazindaalo okukozesa asobola buli omu alina engeri gy'ayinza okugatta ku munno oba ku nsi eno nitubeera nga tutambula mpola mpola. So ne Robert naye agezaako okugatta kyalina mu mutwe atubuulire tugende mu maaso. Ng'osobola okugattako osobola obiwuliriza n'ogamba nti kino kikola kino tekikola n'okijjamu n'otwalako ky'oyagala ebirala n'obireka. Baganda bange mwenna mbatumiddeko Miss Independent, Kabogoza Wahab, mbalaba Sumaya, nkulaba Rena Case, baganda bange mwenna mbalaba Tusime Allen, Uganda Biker, banziba milioni 11 Uganda. Uganda Biker, Ugandan Biker bwato wagamba bamubba milioni 11 Uganda. Bannange family mwetereze kubanga kisusse. Wabula fali okay team watching you kati wano abalagambye ono bamubba milioni 25 bannange. Ono ngamba tibamubba bamubba emitwalo 2 n'ekitundu ejja dola basindikira kugula ttaka bannange. Abaana Uganda kiki ekigenda maaso? This guy I like him. Thank you so much. Mwebale baganda bange Nakimbugwe Morini nkulaba. Mwenna CEO Chocolate Maya. Thanks for the show nkulaba. Shira Powers wangambye Italy wanyogoga. Ng'olabye nga mulabye bana bali mu winter baganda bange bali mu winter abamba bali mu winter bali mu summer fe wano tulinda gundi. Summer all the way. Summer all the way naye tuba na kasente. Naye weewuunya omwana abeera mu winter bakola ekinene emyezi nga 8. Ekimu kirimu winter ekirala kirimu biki balina bikolona balina ebirwadde naye nga batusinga sente. Ffe tukola throughout summer all the way. Kyekigana. Ejjukira kye nakugamba nti tuli bulungi nnyo naye tetumanyi just bumanya. Okitegeera. Tuli bulungi nnyo. Kati kankuwe example. Waliwo omusajja Omuwarabu yajja wano n'atunulira omudumu nga guyiwa amazzi. N'agamba amazzi gano lwaki temugatangira kubeera wasted. Newoga nti wano ku kyalo kino kakyatuzaalibwa ne bajjajjaffe baagulekawo. N'agamba what? Guyiwa paka kiro misana. Buli lunaku amazzi gayiika ne gagenda nti ffe bwe tutyo. N'agamba n'ayogera olwa bulungi nnyo. N'agamba mwe temumanyi kye mulina. You don't know. Just mudumu. Katonda waali Allah waali alinganga tukizze ku bazadde kati nti abazadde ozaala omwana wo oba abaana bo n'oba waayo school fees mu budde n'osomagamba n'okola byonna ebisoboka naye abaana nga basigala mu kibiina. Owulira ennyiiki wootudde ne Allah bw'ati waali ku Uganda yagiwa ettaka eddungi n'agiwa amazzi n'agiwa ebibira. Okimanyi ko tusinga ebinyonyi species z'ebinyonyi ennyingi mu nsi yonna tulina over 10,000 species ebika ziri wano ngeziri wano. Okitegedde nti ne resource emu ne ensi emu giwabwireko Victoria yo n'ekivaamu Uganda. Okitegedde. So muganda wange Robert eno bagita South Africa. Robert ono munna South Africa ali omuganda wange abeera South Africa yakampaka n'akasaati. Abeera nga ku FNB Stadium. Johannesburg. Joburg. Ayita Joburg. Joburg. Kati yakampa nampeerako ne katopi n'angamba
Yeah, South Africa, my South Africa mbagala nnyo. Bangaye balonze chairman e Cape Town. Kwa manyi soko menyere. Abaana era kansoke mbebaze. Bebaze. Abaana be Cape Town babadde very organized. Bakoze batya? Kwendi ku mukutu wadde bwemba ndi eno. Bantwala nga yakivaamu abamu. Bayogera ki? Naye association eyo ffe bamu ko baali batandika twaliwo gali awamu 2003. Okay. Twaliyo nga tufunyemu obuzino abakyala baali bagala banera tutandika association anti-jail abamu bamumanyi ba Edi Muwonge Bangoli bambi yafa n'abalala bangi. Naye association eno kati eri mu bantu nga 2,000 eri mu bantu nga 2,000. Naye kyenasanyuse bakoze electoral commission olwaleero luli byali byakiyayi kati bakoze electoral commission ne bateekawo n'amateeka agandi badde gatambulirwako ne balonda bulungi nnyo nga balonde mu ggwanga. Chamani wange oli bamugjeeko omukadde. Mr. bamugamba wa retiringako. Teyesimbawo, I don't know what happened. Naye nga teyesimbawo ku luno. Kakati nabeerawo vice chairman Bashir Musisi nkutumiddeko. Bashir yawangudde. Bashir yawangudde. Kakati bwe bitwe byatambudde. Okay. So South Africa. Kati abe Cape abe Pretoria betwala bokka bazaina. Anti buli wamu waliwo Sezana bro. Kati ngaga utenge balina association yaabwe kubanga Cape Town ziri kilomita nga 100 kati kiba ku coordinating omuntu afudde biki olusiba bizibu naye bembeera nga mwine yamwe mu region yamwe kuba actually Western Cape erabika eyinza okuba yenkananga Uganda. Kakati musobola okukola ekyammwe ne mukira olumu ne mukwatagana ne bali abali eri ate abamu basenguka ne bagenda nasigala ngikyali memba. So eri kali chairman oli agenda kwasaganya be Cape Town takwatira mu ba Pretoria. Nabe Pretoria bakole bayina ebyabwe era bayina nabo bayina ebyabwe. Alright. Baganda bange mwenna abe Cape Town, South Africa, mwenna mbagala Cape Town, Pretoria, Durban, Wawa, yonna mbagala nnyo. Tugenda kujjaawo anytime tusome. So kati njagala tutandike comments zino sabadde sagala tuziyiteko buyisi. Baganda bafe abalabye show abamu kyabakutteko nnyo. Omulala n'angamba lwaki wasalawo oyagala kweziika? Lwaki oyagala kweziika? Lwaki abaana bo tobafuula famire yo? Kendeeza obukambwe. Era nga bwe naga nti njagala kyali mu ndowooza yange nti bwe mba nfudde sikuga nti ki nga sinnagula wange naye ate nze rebellion yange sisobola girandaza nenjiteeka ku baana nti mukole famire bakuziike kyategeeza. Kakati nti abaana obaleka baba bakyagala nali mbalese baba bakyagala otambula ne famire eri ennene it is okay kubanga oli ayinza okunteeka naye nga tateeka mwana wange era abaana basobola okukwatagana bo ne bakola ki so si kirungi mpalaniraako oyo. Kakati nze nali ngambye nti bwe mba sinnagula wange nenfa nja kweziika naye kakati nga bwe nakugamba ne banabagamba lwako abamu olusi abatagobedde bulungi nti tugenda tukwatagana n'ab'olunyiriri era ne muzeeyi wange agenda yeetereeza nga ye ng'omuntu. Kakati tutereeze mu kino nga tetunagenda mu biri ebirala. Abantu oli angambye nti yasindika emitwalo 2.5 muganda nga ali mu America nasindika emitwalo 2.5 abafamire ne bazirya namugamba tuguze ettaka okutuuka nga tewali wadde akatooyi mbune yeekyawa nnyo yangambye abafamire abo tombuulira. Kakati tekiri kunzenze kawola nyiga z'abantu zanjawulo kubanza ebyange byava mu buto ne bijja ne ogezako tereera era notereeza ne bobasika olabira bawalira. Nengamba nti nga Yesu Kristo Nabii Isa yiti yagenda wa Farao kukyalawo era yakyala wa Lazaro omwavu kati wemba bakabika mbesonyiwe kati buli omu ayina engeri gyakolamu naye nga abantu bo babbira ddala abantu babbira ddala abantu famire zibbira ddala abantu oli najja naye gamba kirungi nnyo baba ne bakyalayoko kwa tebanategeera nti abantu bali bayita mu mbeera yakufana okufuna omuntu n'avaako wano n'agenda n'alambula ku muntu oli munsi gy'akolera n'ategeera ekiriyo. Omanyi nti ogenda e Texas oba e Boston ng'owakyalire mukwano gwo n'otamulabako adde akooye ne yeebaka bwebasi n'agwa ku makya alina okukeera okuvuga okgenda
nomaliza nga abakabo bwe bakulambuza ekitundu. Yes, kubanga talina budde. Olunaku lwafunyeeko ate naye abayagala yeerongoseeko ennyumba oba biki yeebake nakawummuleko. N'akikolera emyaka nga3 olwamalize akuŋŋanye ssente asindike gwe n'ozibba. Naye ekyo sijja kinenyiza ku bantu sisitimu y'abantu eri rotten. Kuba lumu nali ndi wano nindaba akaana akato ne kakaaba bakyaba kitya negero gundi akaaba. Mama wako nakagamba okabira ki katumba okabira ki ne kagamba nti ono gundi ankubye. Mwana sikyamujjukira omulala. Kali ne kagamba ama akulimba simukubyeko. Kakati abaana abo emyaka 2-3 bamanya batya okulimba. Oli akaaba ate onagamba sinnamukuba era yagamba akulimba simukubyeko. Otegedde kakati abaana abo bayiga batya nti waliyo okulimba. Kitegeeza nti tuli rotten era rotting eyo etuuse ne mu baana abato. Etuuse ne mu baana abato gamba mwana atandika. Just imagine omuntu akwana omukyala ng'amulimba obuba bukumpanya nti ne babeera mu maka ng'amulimba. Omwami alimba n'omukyala alimba bonna beerimba ne bazaala abaana nga bonna balimba n'abaana ne bakula nga babalimba. Otegedde nga babalimba kyobulaba ne bonding eno ntono obugagga bwe tunagenda maaso jakira bugagga bwe bufiira. We don't bond, we love our children but we don't bond with them. Kyobulaba olwali embalabe Samuel yawali private kyensuubira mu tosooka wa mami mugamba nti maama labayo nina embalabe. Lwaki ng'ate yakuzaala wakula mb'okula n'oba otya n'oba nga tukyali mwana we. Bonding yakola ki? Yavaawo. Oba okitegedde dimala kutuuka ku ggumba ate n'amalira n'akulaba. Omulala yangambye nti yajja kiro era waayingira wano ayingira kiro era ne famire asooka pozinga kati nga woolaba wano ku common lenzi najja wano ebwebajja nagamba waliwo ruumu muteekamu mutataawo oba mugundi mulandaba mulangban musirike nsooke nsirike. Ojjukira nga bajja kiro nange nakigamba nti najjanga kampowooze nenyingira mu hoteri kwe kubako kenneekolera. Noyingira mu hoteri kuba hoteri na interest protectinga kwaba kwagalako business ne reference naye atuliye wakubba yayiseewo kiwedde. Naye nga Uganda si bwe yali bwana Faruku. Uganda nze ndina emyaka 47 kati. Uganda wabeeranga waawo oli n'aba n'ekiraamo ky'ettaka naye ng'omwana gwe bagenda okusikisa amataka ago sina ttaka limu amataka ng'alina ebyapa naye ng'omwana oyo bamuzaala bbali mu lutabaalo eyo. Naga nti waliwo omwana ali simanyi oba ali wakati Kasijjagirwa. Okitegedde kakati mugende Kasijjagirwa munoonye ewa muzeeyi Kimbugwe omumaka ago twazaalayo omwana. Omwana oyo yali nsikira naye ng'ebintu abiterese mukwano gwa muzeeyi afudde. Okitegedde ono n'agamba naye temugenda mu maaso tewali wano mu maka wano agenda kusika wadde omukyala wa mpeta aliwo naye omusajja omwami yagamba tugende Kasijjagirwa tunoonye wa muzeeyi Kimbugwe tunoonyeyo omwana gyali. Ne bamuleeta omusajja n'ajja ebiramu byonna n'ebyapa n'abiteekawo. Era nali ndabyeko abantu gaga nti omugenzi si bwe yagamba sijja kuteeka mukono ku bbaluwa eno naye nga birimu ebyokufuna. Kati ensi eri just rotten. Ensi yavaawo ku original Uganda sinansi Uganda. It's about wakyali ensi eziri ku original definitely yeah. Nga teri babbi kakati goteeka omuntu waliwo edda nali kugondi ku TV edda mu 2002 omusajja omuyindi n'asala border n'ava South Africa oba yakikola atya n'asala naye nga alina millions za rand 2 mu buutu. Kati bamukebere Botswana ne bamugamba nti sente zino n'amugamba tuzigabane tonzizaayo eri. Ono afuna akakadde awo waali akalandi n'oli addusa akakaddeke zirabeka zaali money laundering oba fraud. Oli namugamba nosooka otereeze bali ddayo eri weetereeze. Etteeka lye lirigamba linafuluma sente na nyingi bwezi n'azigaana. Era ekirala abajulizi we bali Salongo Muzulu waali kimanyi kwali kukundi ku TV kuba twaliyo omusajja yalonda sente ku farm e South Africa
n'akubira poliisi kuba etteka bwe ligamba kati ekyatumanyisa ffe omusajja yali akomplaininga tebamugulira cold drink gye bamusuubiza yaziraba ku faamu okitegedde kale sigamba nti bonna naye nga wakyali abantu mu nsi yes bakyaliyo mwanyinaze yennyini bamukwatire Namibia n'ayagala okubribinga bamwongerako emyaka 3 gwegende Cape Town ovuge Morocco ogambe ofisa nti kankuweemu ku sente Cape Town si Johannesburg akukwate nga ayagala kukuba tiketi Cape Town bya system eyawukana DAF gayo CANC omusirikale bakwata mwegayirire byo kiba kiganye genda mu koti ogambe nti tiketi gye bankubye bannange sikola nyingi bansalireko nye tusobola muwanguzi omusirikale wa traffic kizibu nnyo nti obaka nkole ensobi mutata wange mukulu wa polisi kyekyo kikola so ekintu kino tukijjewo ekyabagundi kyekirina okukolebwa abeefu Kampala fe balina okusobola okwetereeza oba of course abantu abali naye abamu family ezimu ziri genuine family ezimu osindika era waliwo family ezikoledde abantu baabwe ebintu nezizimba amayumba nezikola biki naye waliwo ezimu abamu abemulugunya waliwo nesaawa eno benzimbira omuwala abeera Cape Town actually adasula na wano weereza sente brother we tutambula n'atusasula alizirisivinga n'atusasula bintu bitambula bulungi era ennyumba bali bagikyamyakyamya naye tugitereeza nedda mu sheepu entuufu era egenda kuggwa anytime naye nga muganda we yakikola so kyogamba kituufu abantu abali genuine naye ate abaluliroteni be basinga obungi era tusobola kweyagala nti abantu gye bali naye kiba kibi nnyo omuntu okusindika akasente ate n'ogamba nti simanyi lwaki tulowooza nti abantu b'ebweru balina nnyo oba bwe kiri balina nze manye kyasinga okuntereeza nakoma mu 2002 mulundi guli ogwasooka ninamu obusente tewali bungi nnyo naye ng'oluvimbo lwenina nenzira ku luumu we nava mu station alawe wetwali nensooka njerega buli omu okitegedde naye nagenda natula akatebe olweggulo emisana bonna baba tebalina bakusaba naye natuuka olweggulo nga babadde edduukawo nawajjudde ebbaala nga bagamba nti goloza mpeddemu amayongeza neŋŋamba babeera nazo kakati ogenda okulaba kyeyune gwe waleka ali obubi ennyo nga mutuufu alina waatuuse neŋŋamba abantu bano balina sente just beekwata ebakulaba nga beekwata nga batandika okukaaba naye abazirina bakola ki n'abatazirina bambi bangi okitegedde naye nga abazirina bazirina era bw'olireetinga omuntu ali obubi wano n'ali obubi ebweru ate ali obubi ebweru aba bubi nnyo yes ewantu gyotusobola kusaba kati ka kibiriiti gwe mbulirayo omuntu asobola okusula enjala e Uganda n'asula ne bukya nga talidde kizibu ati tolinnya emiyembe gya neiba n'ofuna ekyokulya oba n'ogenda n'obeera hambo n'osaba ne bakuwa ekyokulya era osula olina malala nye ebweru osobola ogisula wadde oli muwala n'osula ebweru mbalabyeko bangi nga nemukisa nga asuza ebweru omwezi mulamba okitegedde nga tirina asobola muga nti jangu nkusuzeeko olunaku okiraba so ffe tuli better off lwakuba tetumanyi twetaaga sensitization okay tutandike njagala baganda bano tutandike tuyitidde obuyitize eyo tutandike twali bwe twakoma nga bannayuganda bakubbye n'ogamba kanzirewa kanzire suudi njiye buto okitegeera kuba ogamba kanzireko e Uganda emizimu ginfuweko empewo zinfuweko neetereze n'otuuka wano ne bakkuba n'oddayo n'oŋŋamba tiwalina bizinensi y'amawulire omu naŋŋamba omukulu oyo aleete ku mawulire ogwo atulageko tebakkiriza bulungi oba ogayina amawulire wegali kyali kiti ekintu yali media gyewakola katabo kalinga ka mawulire naye nga ka bulango kitegeeza n'essaawa eno kana akatabo kakyakola edition 420 what semakao 2011 edition 2 common lens ads
media yalina okubeera bweti not for sale not for sale mugaba kagabe kabwerere nga mufunirawo kakuba ng'empapula nnyingi ate mukuba mu bulango bwokka bulango bwokka akati twalinanga buno obulango buno obutini buno bwolaba buno bwonna bwali bwa bwerere nga mukola bwa bwerere otunda engatto zo zituweereza wano ka SMS nga tukateekamu okitegedde kakati buno obuntu buno obutonotono buno kubyeyo akafaananyi kakatono ng'otandikira ku mitwalo 2 olwo tuyambira ddala omuntu wa wansi waliwo actually yali atunda embuzi actually yatukubira nangamba embuzi yange nagitunze newoba otunda mbuzi yagireetema bindunga byali birungi kali mu katabo kyo tunda mmotoka tunda mbuzi tunda TV kube kakuluma ngo yagala tunda mbuzi yo naye nga tulina kugenda girambuza kutambula naye mu katale so nga otuweereza ne tukola ki olwo yali alilocating era kali mu newoba oyagala kugira kusenguka oyagala kusenguka nina ennyumba zange nga binagenda tukola ki tubikolera abantu bali batandika okugira kyo okupiikinga idea yo ne bagita Bannayuganda nenge na idea nnungi yali nnungi nawe olina kyewakowa mu nju ate olaba katolaba kano omanyi nti twekwasa Abannayuganda tebagala so naye nti kano kabeerako kagundi nti bifaananyi kulaba gundi atunda kyekitambula kyekirimu kyangu nnyo kano kangu okugula naye nga mmwe muteekamu sente n'okakuba ne basindika obulango n'obuteekamu naye nga wabuuza we tufunira wawa ofunira kankulage wano chat wano waliwo corporate companies kati nga bolaba eno ya furniture yeba isasudde naye nga wano New Vision yali ekujjako millions nga 7 kufuna half okitegedde ffe nga tukujjako millions half page quarter half page yerwa front full page half emu 8 okitegedde million emu emitwalo 8 so kati bali ku millions 7 okitegedde kati nga twagala kuyamba nga naffe bwe tufunamu kuwaffe tutuli banene nnyo nze bwe mmala okulya mba mpeddeyo idea nefiirawa oli nnyoddeyo soka onnyonnyole idea yeeno kuba abaganda babadde baŋŋamba nti omukulu oyo atulage ku media gundi eyo yali erieta yali ekola biki era oba alimba kakati bye tuliko byannyonnyola era erinnya common lens oliraba common lens era ne kakati kyali common lens in kati ads twagijjako ekirowoozo kino kifaatya dream eyo bagitta batya abantu baali balimba abantu baali nga balina omululu omuwasindiza facilitation n'azirya okitegedde n'afuna omulimu gwa printing oguyinza otusustaininga ogwokuprinting oba saati oba biki n'agenda muki n'agutwala ku Nasarodi omusanga eyo ng'akukuta okitegedde omusanga eyo kati olaba emmoloka eno nga bwe twali twagikola bino byonna twali tubyekolera okitegedde kati nga waliwo ne brandi zange nga nze zinakugambako nga nze nkimanyi nja kwerangira ebintu byange brandi z'engoye katulabe mwalimu ne brandi z'engoye kakati nga manyi nti brandi zaffe zetwali tukoze ndoziraba your company your advert waliwo twatekerangamu ngoyo waziriwa t-shirts biki ene irimu first edition eno tebiriimu okitegedde kakati bwekito bwe kyali naye abantu kati ekirala ekyamalamu amaanyi nagenda Ministry of Health nga tulina balinza tuwa million nga 17 bali eradicating malaria ne cholera at that time kati yali gokikwatako n'agamba nti sookompe enguzi nengamba okensobola ofuna bizinensi eno naye nze bwe naavaawo agaba enguzi eneetambula nenga sijja gizimbira ku nguzi kaŋŋende ekigaanyi oli ayinza okugaa nti ndi musiro oba neepangapanga naye wali abantu abali contented nga ye ng'ayagala enguzi yaki kola ki okumpisizamu ddiiru mwali mu bidinze ate ddiiru omanyi gavumenti kikakatako okulanga means of health kikakatako okulanga mu media zonna ezibaawo lwaki nti buli omu oyinza okuba nti gwe tolaba New Vision ate nga kano kakutuukako okitegedde era bizinesi yamala neyitamu leeta naye ng'ate nze naggalawo kakati nga abantu baagala enguzi okumpa business mu corporate companies ennene okitegedde kati nga nze ne budget y'enguzi naye sigirina ate n'ekirala nawulirako
temunfuna wine nawulirako ti ne Mr. Zimwe Kasagga yali nanyini Zimwe Construction mbwera naye emirimu yagifunanga mu mbeera eyo okitegedde mbu zina bukakapu naye mbu yagifunanga olwokuba yali linked okitegedde kakati bwe yavaawo Zimwe Construction yakola ki yayiika neeroko tevangawo kitu kidogo ono mubi si mulungi kitu kidogo kubanga kitu kidogo ono ayamba mu biseera ebimu mulungi mbwere tewali nsi etali munguzi simanyi naye nga nze kyendowooza nti singa ekintu kiba kikolebwa mu bulambulukufu bwakyo tekigwa kitu kidogo aba for now fix for now otegera point yange fix for now walokira nti yajja nagamba nti ayagala tumenye teeka ne mugati tujja kumenya teeka nangamba no I brought money ne mugati it's not always about the money it's not always about the money it's about the truth Katonda betuna tugenzi masa awo nnyo ekigambo mazima nga tonna kitegeera n'ekintu ekyoweerere ne system ya Katonda nga tonna kitegeera ebintu tusobola bitegeera naye ogitegeera okumanya teri kintu kyabwereere Mr. Faruku nti oteeka akaana wano system egamba nti kayina okukola kebazadde era olaba olukateekerayo ebbeere mama wakatatekawo butiisi n'abiva ne gayiika ateekawo ne kakulaga nti okwo kuba kola that's the truth nti buli kimu kirina okuyita muntu oyo mu process yakyo obutuufu naye nga wogamba kitu kidogo yes akuyisawo ne quick fix now what about your grandchildren oba okitegedde nabo batambulire mu ekyo kyovula ba Uganda eri somehow not in a proper line kakati ebintu ebyo nogamba akantike amawulire gano kanga media company eno kanjigalewo kambiveeko kanennyenzire ye South Africa Uganda erabika ennemeredde sikyagisobola level gyeriko egaanyi kati jjukira nagamba neebuuza nti self employment okajjukira akantu ako self big business yolirayinga ku bantu ate baliroteni wano nenga kakati investment kati we naddayo nga njagala kola investment whereby your money makes money for you kati nentunulira kiki nyinza okukola nga nsobola okyekolera nga seetaaga Faruku wakati saawa eno webanga sina abakozi oba ba staff members ngamba ti kanongoseera omuzange 3 zennasobola abantu bebajja nti bannayenda tuli full 3 wezijjula zinakozeeko so nsobola okyekolera naye nabo booganya okukola okitegedde so kitegeeza kinateekamu sente ne ziyimirirawo kakati service nkwatako bukwasi kitono kakati bwe naddayo nenzira ne aimu eyo bannange basisaawo omusajja aweddemu abamu ng'otuuse eri enzize bayogerera ngeno bali tewali yaŋŋamba alaani naye kyabaggwako ne baziba mangu emimwa jjukira naddayo ne ssente nze nkimanyi ekikola ssente kuba na ssente okitegedde naddayo ne ssente nga nekyokukola nkimanyi n'amaduuka gange saagatunda bwe nali nzija nalekayo amaduuka gange nemugaa nti edduuka liryo ndikulekedde sikwagalako magoba gonna gwe maintain the address naye bwe naddayo era omunyu bakuwa entebe n'otuulamukko ewoomamukko kati naddayo ne balaba nti omusajja alabika akomyewo ne batandika okukola obukolomooni saakayana nabo kuba mmanyi wali omuganda wange Dubai nagenda ne mugaa nti Dubai oli musiru toddamu kuŋŋamba kintu kyonna naŋŋamba ye Maya Mike Maya naŋŋamba lwaki olumye niga weeyisa bubi biki ne mugaa nti olaba sebo nze nkugambye oli musiru naŋŋamba nenika ne mugaa olaba wali Dubai emyaka 4 toyina ssente nojja ne South Africa kati omazewo emyaka 4 toyina ssente goŋŋamba oli mugezi kati n'amala n'alikola ki n'amala neyeetereeza n'akitegeera najinaga niga kituufu kyongambye kituufu ndi musiru lwaki siina ssente nga ndudde nga ntambula kati mukuddayo yali determined nnyo nga newe namuleka mu dduuka takyayagala ntuulewo kubanga ayagala gaggawula akozesa obwongo bwonna bwasobola okitegedde kati dduuka ne balinnemesa nenzigulawo eddala nenga nti ase ndi bazikubira Pretoria
manyiyo bulungi nekkolero ndimanyi weriri bazikolera Pretoria. Kati ngamba kati nga batize kangende nfune wala nga bezimansuka nezituuka mu eri edduuka ene mu dduuka eddala zijja kukola ki zijja kutuuka nekwata ne Lubega Alex ne tugulawo edduuka eddala ne tukola nga be bagoba mu dduuka mu kulanga ne tukola nga be bagoba enkya nga bagaye nti mwezi gumu tubagoba mwaka gumu nenkumawo ne miliyoni nga 305 eza Uganda ne ntandika kati okutikka nenkyusa plani yaliwo olwo commoneness nezaalibwa commoneness in hotel nezaalibwa okitegedde kati netutandika okutambuza kati netutandika okizimba naye era awo era tuddayo emabega waliwo munnange ku bantu bambi ab'okumukutu waliwo abajja wano mwebale nnyo bannange ku Beesiga bajja ne bafuna free consultation naye kati yazze nampuliriza ne bwe namuwuliriza byadayogera nagenze nemukwatamu ensobi nga 3 ensobi esooka gamba musajja taguminkiriza ensobi eyokubiri kyakola tasobola kyemalira nga nze bwe nali nkola wali tasobola kugamba takiriimu olina omuntu akontrolinga market gyoguza kati omuntu yakolagana ne bakirants directly okitegedde ku rotten regime eno gye tulina aba olimba okitegedde oba olimba ate nekirala he doesn't make enough research ku kyagenda okola kakati kati lwaki njogedde ekintu ekyo nti bwe naddayo olumaze okukyusakyusa wano neŋŋamba mukyala wange girlfriend wange kati nze luli twajja ffenna yali nsobi twagenda ffenna yali nsobi kati kaŋŋende nze ntuuleyo Uganda osigale eno nti bwe kiba kiganye oba oseesaamu nga ndi eno era kino ekifo tetunakigulawo officially official grand opening tennabaawo egenda kubeera mu 2022 lwaki inshallah bwekibanga buli kimu kitambudde bulungi politically kubanga tulinamu embeera kakati kati lwaki nakikola bwentyo nti business at least wetaaga emyaka ekitone ennyo 5 ng'olwana okubeera ng'ogyestablishing okubeera nti esobola okubreakinga even bebanga big business okitegedde kati emyaka breakinga even then notandika okulwana okufuna ku magoba omwaka ogw'omukaaga so mukazi wo n'omugamba luti twakola ensobi twagenda babiri ate ekyo kibi nnyo so nojja eno otaayize wekka naye asigala eri ng'ataayiza in case wekikkuba eno eri backup era actually tubadde tutambuliza emyaka kuba tewali muntu yali abanjiza ku musaala nsasula okuva ng'enaku zongeza 25 singa sente zibaddewo n'olwaleero leero saa 3 leero lumu jjo buli omu yasasuddwa anti Quran egamba etya sasula ng'entuyo tezinakola ki tezinnakala kakati basasuddwa mu budde naye ng'oluusi kyalinga kigaana wano nga sizazze bulungi otegedde nga nzifuna eri ate nenkola ki nensasula abantu bano mu budde kati ntuba nga tukitambuza mu ngeri ekyo so akoze omulimu munene nnyo ensonga lwaki buli lwojja wano tosanga ngawo kawala buno obwaffe buno side sima ebiki kubanga kiba kyannaku nnyo munne ali eri alwana gwe bwozifuna eno ate bwokola ki ensobi gye tukola okitegedde kakati kyobula tuli beerufu era mu kusoma ketugenda okubeera nga tusoma kigenda kubeera nga kikola ki nga gamba tutambulira ku principles era bwozikola n'olemererwa oba olina obuzibu so South Africa n'omuvaamu kati ndi wano saawa eno wetutuuse mu kutematema okwangungu kati ndi wano nejjukira nga bwe nina obutuuze nkyakola ki buli mwaka ngendayo era nga womanyi nti money maker bwatuuka business era agisangamu olusi olubege okitegedde n'otuuka nokwatako wali kwata wano gwetereza wano booti nekiddamu no balancing eryato kati nobaleka ne beevuga omwaka mulamba nejjukira era n'amayumba getwali twagula Cape Town kwa omwaka ogwo gwe nakola ogugambye naba nengula amayumba e Cape Town mu kibuga kibatalanga bani kati amayumba ago ne malenga egindi engineer nengongerako nempeza ku bapangisa nabo ne gabanga kakola ki gatuyamba kantuba nti nno eryato siribadde Yesu lifunyo nga oli ogwasooka ate limu bantu ba rotten regime nga luli kuba kati nze nekwatiddemu ekyo Omuyisirayiri yakinsomesa
gw'olina okumanya bizinensi yo bwe yasuze ku makya gw'olina okubeera nga gw'osooka okubalaba nga bwe yasuze era gw'olina okusembayo okitegedde okumanya nga byegaddwawo kyobulaba ku ssaawa 11 ez'okumakya oba otera okukeera ku nguudo ne bye Uganda eno bwewuunye kubaako mmotoka mpya kubanga be bagagga bamanyi nti okukeera ku bizinensi yo gwolina okubeera nga gwokola ki n'otereza ebitabo n'okola ki n'omanya sitooko yatambudde etya biki then n'okola ki kyobola ku lunch time bavaayo ne bagenda bafunye edde eryato lya balansinzi okitegedde kati nze wano ze nsembayo okumanya ekirala kyenjagala okubuuza nga tetunavaayo South Africa South Africa eyo waliyo ku ssente abaana b'e Dubai bambuuza ab'ekkataawo kituufu e South Africa abaana nga bajja nazo wano kituufu gyeziri era gwe kubyansa n'ekibuuzo waliwo kubanga bazijja nazo naye nga oba bakolagana n'Abamerika bakwatagana ne Bannayuganda mu Amerika sente gyeziri South Africa kakati gwe tunuulira rate y'abantu abavudde mu nsi zonna mu summer time oba mu December time baliwo abasinga okuleeta sente ba South Africa eyo answer bwetyo bweri naye kooti bw'ojja genda mbw'ogenda kuba kyeyo nti okolere omuzungu akusasule jjukira n'omuddugavu we South Africa kyanoonya okitegedde eyo tojja zifuna ne gwe genda ng'oli doctor by profession ddala ng'oli doctor ogende eri otukize emitendero gy'obwa doctor gyonna oggulawo kiriniki yo sinti ojja kuzifuna genda ng'omanyi bumanya kusala mbiri nakugamba nti saluni yange si kwerimba nsobola n'obaga ne bakuba kyate ekifaananyi ne bakisindika wano bw'oga nti oyagala nviiri kika bwe kiti nga tutunula ku kyati nti ezo za ssente bwe ziti bw'oga nti oyagala kusalamu kalayini nga tukwongeza ssente okitegedde omwana omuto tumusalira ssente endala kitegeeza ne mu nviiri mulimu ssente gwe ga kyosobola okukola mu mukono gwo newo bamubazzi newo bapulamba kuba eri waliyo standard minimum pay ku kintu kyonna kyokola ku service yonna mu system nti bazimba square meter ezimbibwa ssente bwe ziti okitegedde you can't pay less okitegedde kati waliyo labor law ekola oba okitegeera ndowooza kakati oba ogambye nti oli mutunzi okola fashion they appreciate art they appreciate anything waliwo abaana abagagawalidde mu katale ke Cape Town aka green market bagagawalidde bazimbire ddala eno ebintu bingi nnyo ne batunda art batiiki ajala n'akubaawo n'ateyo omusubbaawa n'akola bangi nnyo ebyo tunatugenzeyo okubaako byetukola mashallah ojja batuukako abaana olabire ddala byetwogerako waliwo omwami bamuyita Karule Salongo alina computer company actually yasooka okukola gundi amasimu ga Apple nga gava all over iFix nga tennajja yasooka kola internet cafe n'abeera nga akola zi website akolera abazungu yatuukako ne tumunyiigira nga bw'ogende wese bw'osooka kuba ssimu okitegedde kumbe ye principal abeera busy ne kakati actually IBM yamwadde omulimu ne Amazon n'agaana naye ali South Africa yes ekike buli omu amanyi we Cape Town oba okitegeera so bw'obanga olina kyokola ng'oli serious osobola okuzifuna newe oli mugasi okitegedde gatta wayo zonna n'ofuna eri buli w'olinnya waliwo golodi waliwo diamond okitegedde basima ne bakoma ne bagaa tukomaawo tujja kufa kati ogamba otya buteri ssente mu nsi bwekyo nnyingi nnyo wabula kwoti era nti waliwo level gy'otuukamu nga tosobola kukola ki kuzifuna. Let me tell you something. Oyinza n'okuba kati nganze alina ID oba ne mukyala wange ne tugaa nti holiday etuuse abaana bazanyazanya nenfuna ekisaawe nenfuna emizindaalo ne ngamba gavumenti nti abaana emmotoka zijja bakona bambayiga enjaga mu luwumula ate abaana abazadde baba bagenze kukola ki kukola kati nze kuŋŋanyiza wano abaana beetaaga okulya emigaati beetaaga dijja omusasula n'ebizindaalo bino naki katulinawo omupiira ne kooki abakwatamu awo gavumenti gundi municipality nekuwa sente olina kyokoze okitegedde so sente zakuyiwa buyineye okozesa otya obwongo bwo awo okitegedde
bwekito bweki kyovola banze kupanga lega nti wenfunidde sente tono myezi 2 nali nguze moroke South Africa. It's not applicable, not easy. Niyo olwokuba nti nyingi bw'ogatta amangu ofuna okitegedde nekugamba mwaka gumu naddayo nenkomawo ne milioni 3.5 okitegedde ate nga najja siweddeemu nzo nazireeta nenkola byenkola newalo zendeseeyo. What are the do's and don'ts e South Africa abaagala okugendayo oli ajawulira ti waliyo sente naye before nga tonagenda biki byolina otutegeera? What are the do's? Biki byolina kukolera suudi byolina kwetantala okitegeera? Ekisooka wawulirako muganda waffe Palaso nti bamukuba siguwangamba naye ogenda okigenderera nti yatambula bubi ate kati gogenze mubatuuze gwolabeko omuyindi anywera omwenge mu kinyolo okitegeera njagala onye omwenge ogunywere mu bansoma eri ekkololo bw'oba oli folena manya woolina okutambulira gwe lwaki okwana omuwala eri mu Katanga omukime y'ekiro oli folena gwogenze ne BMW era baba bajjako hatinga nze nali nsula Soweto oba nzibira emmotoka okitegedde Soweto waliyo Soweto engagga ne Soweto enjabu nejjukira abatuuze abamu tebaagala bagwira okitegedde kati gwe gy'obeera bakusportinze nalina amalala kale don'ts amalala toleeta malala okitegedde ogenze mu location otaddeko endongo emmotoka bazisiba omuziki ne guleekaana gulinga disco kati ogenze gwokuba omuziki guleekaana okwanya Naggayi ku kyalo jjukira Naggayi alina omuntu we tasobola kuvuna mmotoka eno ereekaana kyekiddako bajja kutta. So manya wesibe mu kibuga sula mu kibuga tosaba rights nga z'abatuuze zitya ate anti kati omutuuze waba atanze okayana naawe biki bakufiirwa ogende lwaki olemerako jo nadde nkayana n'omukyala wali omukyala yadde akayana twalina bizinesi zaffe zetwakola personally munnange nanze bainanga naye bino byonna bya ssente ne mugenda mu kooti era byaki bya ssente muwe ssente agende era nenkwata ssente nenkola ki nenzimuwa n'agenda naye nawonyeza bingi omukyala yadde n'olubuto oba okitegedde kyangu nnyo okwogera ate ayogera nnyo ebintu ebiyinza okunyiiza kyangu nnyo okunyiiwa n'omusindika oba n'oleeta obuzibu kati so amalala kyekisooka. Ekyokubiri ne rights ezo era gaba malala kwagala nti nedda bwe kigambo oli mugwira munnansi oli mugwira manya wajova manya gwani kyekisooka. Obukumpanya mukolagana ne banno okitegedde tupalapalanya kubanga waliwo abantu abavaako asobola okgenda n'agula abatuuze naga nti bamunkubire. Yes, kuba abamu bavaako omusajja omu olusi yeviira gundi kawempe eyo yakyamukubata buli omu manyi ebweru ensi etugatta oba oli wa diguli oba oli wa mwana wa leverandi ono oba yali kondo okitegedde kimala nekikola ki nekitugatta kubanga community eba ntono kakati tomanya muntu waji yakola ki sobeera mwenkanya mu banno oba okitegedde then batandika okweyunira alina akabizinesi aga nti afaluuka oyo bw'omuwa akabizinesi kitambula takigira so kikwanguyira togenda nga tomanyi kyogenda kukola at least baako nekyosobola mu mukono gwo togenda South Africa nga tomanyi kyogenda kukola at least kukola research obeeko nekyosobola nti kiribe kigaana mujjukire nze nabagamba nalina kamera nga njiza okusiba enviiri njukira nali mulenzi naye nenziyiga mmanyi nti nnamu n'obufere bwange bwe wabaayo nga byensanzeeyo nga nange enfera okitegedde kati era kyakwatira mu nviiri nenyingira n'obusuubuzi nenkola ki naye nalina kwe neesigama olina okuba ne backup. Ekirala bw'oba osobola gendamu ne ku ssente kwanze nagenda tuuka ne $1,500 jjukira nakugamba okitegedde negwe ogenze ssente zikuweereddeko na mu kkubo oyagala kutuuka eri kati gwe kati oba olowooza ki so beeramu naye oli oyinza omuga nti beeramu ne miliyoni nga 2 bw'otuuka osobola otandikirawo bwe mba nkubuusizza n'agamba nnyingi kakati zeetaaga mmeka okitegedde zeetaaga mmeka anti olina okuba neza visa bw'omala ofuna visa bw'oyagala kutambula alaali
otegedde n'okuba ne visa kati oyagala kubuuka bifo binankani era olina okubamu n'enguzi wa walungi kuyita ku ttaka oba yita waggulu kuba ne visa nayo eyinza okugira ate baagala statement ate biki okuyita wansi ne waggulu wa wasenga byonna bituufu plus minus sente ezo ziyinza okuba zezimu plus minus lwakuba visa emanyi okugaana olwokuba requirements tezisoma okitegedde ne bakugoba nogaa nti kampambane naye era sente zofulumya okutuuka era zenkana olomusina ziri naye lwaki sadvising nga muntu aba Uganda naddala nedda ku linnya nnyonyi ekisooka tikiti eba ya return eba expensive muntu nga ogenda nga tosuubira kudda fe abagenda nga tukomawo osobola oyita waggulu short and whatever naye bw'obanga ogenda kugenda ng'omanyi nti okomawo maya togenda kudda Masembe kati tuli ku Masembe agenda sudi tadda yakimanyi tadda kakati kanki babulire mwalaali bw'olinnye ennyonyi egwa Johannesburg okitegedde kati nze omuntu gwe mpadde advise simu advise nga kubeera mu nsi yonna ng'aliirigo era nze buli gwe nali nnyambye n'agenda namakinga nga sure alina ekimubeeza mu nsi waka pamiti n'okubeera mu nsi eyo okitegedde kakati eno mu inland tebakyagaba bintu ebyo bakubonyabonya nyo ogenda Pretoria n'obeerayo emyezi nga 6 oli wabweru obonaabona n'okufuna kipapula lwakuba tebakwatirawo okitegedde kuba wagenze kweripotinga tebasobola kukwata kakati ate wano emesina ng'oyise Zimbabwe waliwo office awo teba so busy abasinga babuuka n'ababaasi bagiyitako buyisi bajja bakooye beetamiddwa bayitawo buyisi okitegedde kati nze omuntu mwadvisinga nti kuba ate okukomawo eno zibanga kilomita nga 7 okuva ate Johannesburg okomewo wano kati ng'eyayise wano 7 olwo lulumba omalako ki bumazi ate nga kiri cheap tosala return ticket basi osala wanuwe kati ate eriyo ina kusala return is more expensive okitegedde kati azze wano nasooka n'asiisira neyebaka wano ne bamuwa ekipapula n'ayigira ng'ali alaali ate nga tafiirirwa na za return osoofuna ekipapula wano ku alaali ne mutabani wange yagenda era yakifuna wano ku alaali abantu tebamanyi just bakola research mbuwala nawa bw'oyita ku ttaka naku 7 omukulembeze wa Uganda yamalira mu nsiko emyaka 5 gwe nnaku 10 oba mwezi sitogo ya naku 7 neera naye amaanyi nnyo naye naku 7 ng'ogenze Cape Town kati wano tewaliiwo gundi nti banza okunkwatira wano ku gundi ne baŋŋamba nti ebintu byo tebikwatagana tebigatta bulungi ddayo gy'ova South Africa anti nga nyingira enda yingira naye ntuuse wano oba bayitawo ku River Zambezi bayitawo oba batyawo kati ne bagamba ebintu byonna tebigatta bulungi ddayo tewaliwo posibilite yakudda bw'oba afunye visa yo South Africa eringa America bw'otuuka ku kisaawe oba oti ng'olina visa bw'oyingira tebakozza ng'oyingidde America tebakozza teri teeka eryo likuzza kyobulakyali ku kisaawe oba okyanga tonayingira aba bayinza okubuuzabuuza naga no you are not entering kuba visa kyekikyo visa lwe lukusa lukukkiriza okugenda ku desiki y'oli akukkiriza okuyingira oba tukkiriziddwa kuyingira okkiriziddwa okuva ewammwe n'ogenda ku desiki ya immigration officer kati immigration officer yakola evaluation agamba nkukkiriza okuyingira nakuwa ebbanga lyakuwadde kati ebbanga lye bakuwadde South Africa likuyamba just kukulosinga kuyingira terina makulu kuba liba lya mwezi ogwo bw'ogenda olina okugenda n'oliniyingira amala ne bagamba ddayo ewammwe oba abadde ku visitors visa wabula bw'otuuka wano ne visa yeeyo osobola okugenda wano n'okola ebigambo bye byobagambye ne bakuwa ekipapula ekikubeeza olukusa olukubeezaawo olwo bakikuwa ne baba bakugobye tebasobola kuddamu ku reporting osobola okukola apiiru n'ogenda n'olaba looya naye kati olugero lw'abantu engeri gye batakola research lwe lubasuula bamugamba bugambi omanye ekiriwo Masembe okolaki nti South Africa waliyo sente olina engoye nti nina yambala olinawo mmeka nti jangu tulinye basi
Mazembe ne bamugye Kampala nga tamanyi kyagenda kukola, tamanyi kyagenda nga kubeerawo ke tamanyi kakati ogenda okukimaliriza nti bwebamba bakuwadde ennaku ne bakwadde ennaku 3 oba mmeka, then osobola okuddayo n'olinewinga nga bonoonye ekyokukola. Okitegedde? So research eyo kiba kikulu nnyo. N'ekirala bw'ogenda nga teweetegese bajja kubuuza tubuulire lwaki ozze wano. Kati byonnyonnyodde bye bibawa olukusa okukuumirayo oba okugoba. Kati wobadde olima nga tewakola research yo bulungi kuba na memory ya bintu byonna byeyogedde mu layini yabyo nga bwe biri, omaliriza bakuwa reject. Okitegedde? Notandika okukutira gye bali bangi. Kati ze mutabani wange namugamba omwezi ng'ebiri weetegeke, genda ku internet, waliyo kino date yakyo zonna zikwate mutwe, biprinting out, recording oluyimba. Kati byagende bamugamba tukuganye, n'agenda ewa lawyer. Otuuka ewa lawyer n'amugamba nti olaba mbulira mu story yo munnange twagira abijja mutwe, twagira ne kiba bwekiti, lawyer n'adda ku net agenda okulanga gye kiri. Ku nnaku z'omwezi w'ekiti ne kiba bwekiti, n'agenda ku net nga gye kiri. Okitegedde? N'agamba nti namuwandikira ebbaluwa n'amugamba agenda bakuddemu ne bamuwa emyezi 6 okutandika olwo aba amaze. Naye nze ntya ttaka, nti okuyita ku ttaka simanyi lwaki. Ttaka terina buzibu, just olina okumanya omuntu n'ajja n'otuula n'omuntu si byakukubira simu waaye ngenda kakati mpitiraamu awo. Okitegeera? Omuntu akunyumiza nti bw'otuuka wano waliwo obuzibu ne bwe buti, bw'otuuka wano byonna bye baba obitegedde, tewali buzibu. Naye ng'osooka kwembasa n'ofuna visa. N'okufuna visa oba oyagala. Si byakugenda kuyita mu gundi. Abamu empologoma zaabaliira mu Limpopo. Nga bayita mu Limpopo River. Abamu bibi nnyo, abamu bafuna obuzibu bungi nga babuuka. Nga oyabuuka batalina visa. Abayita mu nsiko, ate wa visa oyita ku Halaali. Wa visa oyita ku gundi, ng'agenda e Nairobi n'oyita Busia. Ne bakooneramu wano n'ofuluma ebyo, yes. Naye bino ebyokuyita mu nsiko si birungi. Nze siyitangayo ne buli ayitayo emboozi ye. Si birungi. Obuyayi bwange banyamba nga mpitawo buli lwengenda ne self-esteem. Wayitanga ku visa. Sibeerangako nga ndirigo wantu wonna. Sibeerangako nga ndirigo wantu wonna. Sibeerangako na lupapula nga luweddeko. Anti bayinza omumma embassy eyinza omumma visa. Ndiwekumma visa ng'obalula, kati bw'obalula oteeka okuba ne ssente then ezikweyimirira mu kkubo. Buli wootuuka. Kubagamba olaga Omuzambi yakimanyi, omugamba ogenda waabwe naye akimanyi tolina kyoyagalawo. Oyitamu. Otuukiza Zimbabwe naye kyekimu. Bonna bakusolooza abo. Kati ali ne South Africa ogenda bakusolooza. Olina okubaamu. Okitegedde? So ekkubo ettuufu funa visa ku embassy. Embassy ekukkirize etegeere gy'olaga. Then oba olinnya nnyonyi oba oyita wansi. Naye nga ebyokuyita mu nsiko si birungi. Biyinza okuleetera obuzibu. Ebiyinza okukola bibi naye nga omanyi soojja bangi abayise mu mbeera bwe zityo, najja n'azifuna n'akomawo era n'ayita mu mbeera bwe zityo ng'amaze emyaka nga 2 oba 15 ng'era ye embeera ye. Naye ng'ali successful. Ng'era ali akabi. Tumalize South Africa. South Africa kikyetusinga. Ebintu bingi nnyo. Bingi nnyo kyova olabawo bagamba nti South Africa and the rest of Africa. The rest of Africa? Bagamba South Africa and the rest of Africa. Era bagamba nti you went to Africa? Bamanyi South Africa ya Africa? Baba South Africa kugamba nti where have you been? I've been home. Nti you went to Africa? Kakati lwaki nti ebintu byabwe byanjawulo nnyo. Kituufu ne bw'oba Zimbabwe n'olinya kukola suwe South Africa olabanga n'empewo owulira ng'ekyukiddewo. Okitegedde? Gamba bakolerera ensi yaabwe. Bakolerera ensi yaabwe kubanga newankubadde kale abaddugavu era tulinemu embeera ey'obunafu naye emyaka gyonna gye bamaze emyaka 2 oba 22 kati gye bamaze nga bali independent olaba nti no tekinnayiika nnyo. Tekinnabayiika. Okitegedde? Kibaamu challenges naye tekinnayiika nti
just lwakubeera eno NCGF golaba nti wonoonese ate abaddugavu tulinamu embeera zaffe zitali xenophobia ono nga tetunaba xenophobia ono kyekimuleeta pulira oluusi we batabuka ate nemwetema kakati nga bwe nagambye ekisookera ddala waliwo awantu gy'owulira nti nga towulirangako na xenophobia nti yabaddeyo abantu bwe batera okukuba kyobala kizibu nnyo kale bannayuganda ovuulirayo ababiri abasatu naye nga si bangi boga nti baabo bapasse mu xenophobia kulwokuba bannayuganda tebabeera nnyo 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 era eri wansi balina engeri gye beekuumiramu wakati kati awo ekyokubiri emirimu gye bakola tebatera nnyo okukola mirimu girinaanye nnyo ku competition y'abannansi gw'otunda switi omutundira mu katwe kivvulu mu kivvulu mu kinyolo katwe kinyolo oba mu kisenyi otunda switi ne munnayuganda atunda ki switi na bagiya kati gwe wabawo embeera ng'alaba tebitambula ate gwe omanyi bizinensi osalako n'okuwola okola ki owola kakati kitegeeza nti gwe abalaba So Robert, njagala nga tumaliriza ekya xenophobia. Xenophobia ekimuleeta ndowooza beekyanga business competition beekyawa n'ekirala abamu balowooza nti twajja kutwala mirimu gyabwe na bakazi baabwe. Lwaki bakazi baabwe? Nti ffe tulinamu akagundi akagamba twegula ku mukwano ate bwe bali bwaba omuntu amwagala laali bw'oba tugenze mu restaurant gula nange nkole ki nange ngule tulye anti onjagala naye kakati nawe olina osasula okitegedde kati ate no kati oli omanyi ewali ebyowerera abantu abamu bakola ki naddala abaavu okitegedde kati ate tukwana mu bantu abawansi jjukira abantu b'okwana oli omuntu teyeesobola ate gwe weesobolamukko kati omuggyako omukazi okitegedde competition ya love wekola ki y'abakyala weyingiriramu. Ni South Africa yo si nyangu kyenjagala kyembadde njagala ogamba abantu saaya bakyamuukirire balowooze nti ebintu byonna kwogere ku bibi ebiriyo ogende ng'omanyi sooka obabuulire awo. South Africa bw'otandika okulwana omanya nti olina oddumaliriza mpozi lwanira mu bannayuganda banno naye ogamba ogenda kulwana luggwa omu afudde okufa kya bulijjo kati ye mulina okulwana paka newadde ye gwokuba asigala alumba paka lw'omutta okitegedde kati ebyokwerwanyalwanya ebyo omanya nti disadvantage totankula ntalo. Kati ekyokubiri tokubandula omusebe banzibye biki olina kwerwanako wekka okitegedde oli ajja n'akubba ku street oba otambulira mu street ezitali ntuufu n'akubba ku street olina kulwana wekka bw'ate ati ekujja nga poliisi yekoze eki yekutaasizza bw'olwana namugwira muno poliisi terina budde obwo like your brothers sort yourselves. Tweyanze nnyo tweyanzege bwetutyo wetubadde baganda bange tubadde ne Robert ono ng'atunnyonnyola ng'ebintu bwe bitambula. Tokyamuukirira ti oyagala kukola ki kugenda oba oyagala kuva gundi odde gundi sooka otegeere ebintu nga ebitambula ogende mu nsi eyo ng'ogimanyi oba sigala e Kampala okwasaganye ekintu oba osobola ebintu bino bimaintaininga genda tewali buzibu. Naye nga baganda bange ab'e South Africa mbaagala nnyo baganda bange bali Jamiston awo mbaagala nnyo kuliko Edwin kuliko Antonio kuliko Jomo bonna mbaagala nnyo aba MEA International School liri awo baganda ba Ivan Semwanga babeera awo Jamiston. Era bwe nagenda baganda bange abo banyaniriza nnyo hoteli gye naliko ne bagamba oliwa wayingiddewo ne mbagamba wendi ne mbagamba hoteli gye nasulako nga y'amaanyi nnyo ne bagamba wasuzeeyo otya eyo ne batya katuweereze uba oveeyo ne bampeereza baganda bange abo mbaagala ne bampeereza uba nentwala Jamiston nali Santoni eno nengenda e Jamiston. So baganda bange mbaagala nnyo mwenna mutabani wa Mukaabya naye abeera eyo Joburg eyo bayiyayiya baganda bange mbaagala nnyo mbaagalira ddala tubadde wano Commonwealth Inn ne wa Robert bw'oba omwagala Robert bawe namba.
abanjagala ntulano ku commoneness abagala consultation bambi abantu bagira abamu bayita mu inbox abamu bambi n'abakola inquiries ku hotel bannange tuweebazizza nnyo era mbawubiddeko bambi waliwo n'abamu abazze nga bava ku mukutu guno era bambi bavuddewo basanyufu. Bw'oba oyagala okujja wano gweteekayo butesi nabagamba nze nabawa password no offer nagibawa nabawa offer gweteekayo butesi linnya lyange nti nakulabye ewa gundi naye njagala kusulako wano then bakuwe discount bill yange wano we mudinamwe mufunemuko sagala mulabe bulabi bintu kati namba yaffe eri 0774 936 792 0774 936 792 yiyo ogikwata ngikwata era tewali tebakusumbuwa bano balaba nti ndi musajja straight bambi tewali yali azenga akwa nonsense abantu bali mu bizibu byabwe wala mugana bamwita Ibrahim Mugisha yabeera UK yangambe we nasomba naye Mengo byonna byayogera bituufu yali asambanga mutegedde bambi yali musambi mulungi yakusambirako ne kuyeggwanga yes Ibrahim kuba yatuleka mu ssomero awo ne bagenda tugaa yali nnyonyi n'agenda ku tiimu y'abato n'agenda all the way to Cranes banaye nkutumiddeko Mugisha yatendekirako e Rwanda eyo ndakoma okugira nga atendeka e Rwanda Ibrahim Mugisha musajja abadde fighter bambi that's good thank you so much bangambye omusajja omutumire mumanyi bangi tweyanza nnyo tweyanzike baganda bange woba oyagala offer jangu wano bagamba ndi ku discount nabirayo wa Sakozi Farouk bajja kuyamba nti abajja kusalirako bajja kuwa ka discount yao nange ofunemu ku kintu sagala tulabe bulabi nga tetufunamu njagala nange okwetusa okwebaza kwange eri abasozo yezi property consultants bateekamu ku maanyi sheno nebeerawo tweyanza nnyo tweyanze